Olugero lwe tugenda okugera olwaleero luyitibwa Nsingo Biseera. Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja ng'erinnya lye ye Alufayiri ng'ate mukyala we ye Tolufayina. Abafumbo bano baayagalana ebitagambika kyokka ekiseera kyatuuka Alufayiri n'awasa omukazi owookubiri. Abakyala bombi baazaala abaana abawerako kyokka lumu Tolufayina yagenda n'akubawo akaana ak'obuwala akalungi okuzaama nga konna ensingo yaako yasibagana ebiseera. Abantu bonna abajjanga okulaba ku nnakawere n'omuwere baavangawo batenda obulungi bw'ebbujje. Okuva obuto omwana baamukazaako erinnya lya Nsingobiseera era buli omu ku kyalo lye yamuyitanga. Ye kitaawe yamuyitiranga maama ng'agamba nti yafaanana nguuli nnyina n'amumalayo. Mukyala muto yafuna obuggya ku mwana ono eyasuutibwanga abangi nga kwe kuli n'abayise. Lumu Tolofayina yafiirwa ewaabwe era bombi ne bba ne bessa mu ddene okugenda okuziika. Abaana bonna omuli n'ensingo biseera baabalekera mukyala muto abalabirire. Olw'okuba olugendo lwali luwanvu baamalirayo ddala wiiki eziwera essatu. Mukyala muto bwe yalaba nga bagenze, ko ye nti ke kaseera mulindwa kweggyako omwana Nsingo Biseera eyali omuganzi eri kitaawe n'abalabe. Yakwata omwana eyali aweza emyaka omukaaga mu kiseera ekyo n'amutuuza mu kisero ekiwanvu era n'amusibiramu n'emiguwa emirange mu byayi n'amutwala ku mugga ogwewalako okuva ku kyalo kyabwe. Yalaba gye gukulukutira era n'addira ekisero n'akinnyikamu. Bazadde ba Nsingo Biseera bwe baakomawo mukyala muto n'abategeeza ng'empologoma bwe yabayingirira n'esika omwana eyali yeebase ku mugguukiriro n'emutwala. Abazadde baanyolwa nnyo era ne bamala ebbanga nga bakungubaga. Baali bakyakungubaga ekyeya ne kigwa mu kitundu oluzzi lwabwe ne lukalira ng'amazzi baalina kugakima ku luzzi luli olw'ebunaayira mukyala muto gye yasuula omwana Nsingo Biseera. Ng'amazzi balina kugakima ku mugga guli ogw'ebunaayira mukyala muto gye yasuula omwana Nsingo Biseera. Baliraanwa baabwe be baasooka okugenda ku mugga ogwo naye baba batubika ensuwa zaabwe okusena amazzi ne bawulira eddoboozi nga liva mu kisaalu omugga gye gwali gukulukutira nga liyimba nti abaatutubika abaatutubika bwe ttutu mundabiranga tolufayina bwe ttutu Nsingo Biseera ali emugga bwe ttutu obulungi bwe bwamussa bwe ttutu abaatutubika abaatutubika bwe ttutu mundabiranga alufayiri bwe ttutu Nsingo Biseera ali emugga bwe ttutu obulungi bwe bwamussa bwe ttutu. Abaliraano abaali bagenze okusena amazzi baatya ebitagambika n'ensuwa tezajjula. Baasenamu luzunzo ne badduka okutuuka ku kyalo ky'ewaabwe era baanyumiza buli omu ekyali kibaguddeko. Amawulire bwe gaagwa mu matu ga Tolufayina ne Alufayiri nabo ne basalawo bagende beewulirireko. Baakwata ensuwa era n'abantu bangi ku kyalo ne babawerekera nga baagala bawulire ekyeneena kubanga amawulire agaali gasaasaanyizibwa gaali tegakkirizika. Bwe baatuuka ku mugga ne batutubika ensuwa mu luzzi okusena, baagenda okuwulira ng'eddoboozi litandika okuyimba nti abatutubika abatutubika bwe ttuttu mundabiranga tolufayina bwe ttuttu esinga obiseera ali emugga bwe ttuttu obulungi bwe bwamussa bwe ttuttu. Bazadde b'omwana tebaalinda ddoboozi kuddamu na luyimba kuggwaayo ne basamba olusaalu era gye baagwira ku mwana Nsingo Biseera ng'ali mu kisero kye bannyika mu mazzi nga n'okuvunda avunzeeko ekitundu eky'obutuuliro. Baamuggya mu kisero ne bamuzza eka kyokka baagenda okutuukayo nga mukyala muto yasibyemu dda ebyanguwa n'adduka era tebaddayo kumulaba wadde okumuwuliza. Naleka bajjanjaba omwana waabwe nga n'ekyalo kijaganya olw'okumuzuula nange ne nkwata eridda ewaffe. Nkwaniriza ku mukutu olunaku olwaleero tugenda kugera olugero lwa Nnambi n'envuma. Awo olwatuuka nga wabaawo omusajja ng'awasa mukazi we nga bazaala omwana waabwe ow'obulenzi era erinnya baamutuuma Nvuma. Kyokka eky'ennaku omukyala yafa era omusajja n'addamu n'awasa. Omukyala owookubiri ye yazaala omwana wa buwala era erinnya baamutuuma Nnambi. Nvuma yali mulungi nnyo kyokka nga ye Nnambi tali. Era maama wa Nambi yali tayagalira ddala mwana gwe yasanga mu ddya. Nambi n'Envuma baali baagalana nnyo era nga bakolagana. Kyokka lumu baali bali mu luggya nga bazannya, abatambuze ne bakungiriza obulungi bwa Nvuma. Kino kyanyiiza nnyo maama wa Nambi kubanga ne bwe yammettanga omuzigo, Nvuma n'amusiiga enziro, ng'era abantu bagamba nti kino lwa kusaaba muzigo naye era omwana oli asaabaanye enziro y'akisinga obulungi. Ebigambo ebitaasanyusanga maama wa Nambi. Lwali lumu taata w'abaana n'alondebwa ng'omu ku baami abaali bagenda ku lutabaalo era akaseera bwe kaatuuka n'asiibula. Omukazi bwe yalaba bba ng'agenze ng'asala amagezi ag'okweggyako Nvuma. Bw'atyo ng'atandika kuluka kibbo era buli kiseera yayitanga Nvuma n'akimutuuzaamu nga bw'amugamba nti weegere mu kibbo nga ky'ayagala kwe kulaba oba ng'omwana yali atuuse okuggweeramu. Ekibbo bwe kyawera n'alukirako ekisaanikira era bwe kyaggwa n'atuma Nnambi gye yali amanyi nti ajja kulwa. Bwe yalaba Nnambi agenze, omukazi n'akwata Nvuma n'amutuuza mu kibbo n'akisaanikira era n'agenda mu kibira n'akibbika mu kateebe. Nambi bwe yakomawo n'abuuza nnyaabwe muganda we gye yali akutte. Maama we kwe kumuddamu nti, Ndaba nga mwagenze mwenna, tomumbuuza. Nambi yalinda Nvuma akomewo naye teyadda. Bambi Nambi yali ayagala nnyo Nvuma, bw'atyo buli bwe yabeeranga ng'amulowoozaako. Lumu Nambi yagenda ku luzzi okukima amazzi era aba ali mu birowoozo by'okusubwa muganda we n'ayimba nti, Nvuma nvuma, bwe ŋŋenda emugga mpita baaba nvuma, bwe ŋŋenda mu nku mpita baaba nvuma, bwe mba nnoga entula mpita baaba nvuma. Nvuma nvuma. Yagenda okuwulira ng'eddoboozi liyima mu kateebe nga limwanukula nti, Owange Nnambi, tompitaayita, kitaawo ne nnyoko obatta ekyama kimu, batte Nvuma baleke Nnambi akule. Nnambi yeewuunya nnyo eddoboozi kyokka bwe yaddayo eka nnyina teyamubuulira ku ddoboozi limwanukudde. Naye buli bwe yafunanga akadde ng'agenda mu kafo okulinaana awaava eddoboozi ng'ayimba ate era nga naye eddoboozi limwanukula. Waayitawo akaseera olutabaalo ne luggwa era ne ssemaka n'akomawo mu maka ge. Waayitawo akaseera olutabaalo ne luggwa era n'omusajja n'akomawo mu maka ge. Omukazi yamulengerera eri n'amwesooka era n'amugamba nga Nvuma bwe yababulako era nga bwe yagezaako okumunoonya n'amubulwa. Omusajja byamusobera era ne yeebuuza n'aw'okutandikira nga talabawo. Omukazi bwe yeewungulako, Nambi n'ategeeza kitaabwe nti muganda we teyabula bubuzi wabula nga nnyaabwe bwe yali tamwagala era osanga nga ye yamunnyika mu kateebe era n'amutegeeza ne ku ddoboozi erimwanukula. Olwabiwulira, omusajja n'abaka effumu lye ne bagenda ne Nambi we yasinziiriranga okuyimba. Bwe baatuukawo, Nambi n'asuulamu akayimba nti, Nvuma nvuma, bwe ŋŋenda emugga mpita baaba nvuma, bwe ŋŋenda mu nku mpita baaba nvuma, bwe mba nnoga entula mpita baaba nvuma, nvuma nvuma. Awo ne Nvuma n'amuddamu nti, Owange Nambi, tompitaayita, kitaawo ne nnyoko obatta ekyama kimu, batte Nvuma baleke Nambi akule. Nambi yayimbanga bw'atyo nga ne taata waabwe bw'agenda alondoola eddoboozi gye liva okutuusa lwe yatuuka we lyali liva era abaasoggasogga n'afumita ku kibbo. Bwe yakiggyaayo n'akisaanukula nga ku nvuma kw'akuba amaaso kyokka bambi ng'avunzeeko oluuyi. Mu nnyiike ey'ekitalo ng'amwebagajja kumutwala waka. Omukazi bwe yabalengera nga bajja ne yeemulula era tebaddayo kumulabako. Olwamutuusa ewaka, taata waabwe ne Nambi nga batandika kumujjanjaba biwundu nange awo we nnalabira.